Buchange chwa dicha COVID-19 chiko sensei bienjigiza vize bifuno kusomoze kwa kwenja ulo. Ilanga government inga ita minsuwe bienjigiza sawo inteka tekeze nja ulo. Okusoma isa Abayizi kusoma. Wabula Abayizi abamba sango kusomoze kwa kwa manyi. Olobuta sabula kutukiza kusomela kunteka teka za government ze ya teka o. Gamba nge ya zoom wicha singila dalo kupakosa. Business nenda la nyinji nyom. Mukulangi na matikila gase tendikili wa saba sajia kaba kwa mtesa wa Nuro University. Aga kendo kubawa kwa kutanura sabi iteno. Abayizi abali mubina bibala bisenga wibatagenda kutikira. Obuta tukiliza bisanyizo vya setende kirono. Tubade tusubira. Nti ya twaitu planize nti tuja kugraduating abaana 10,000 na hiyo wembereriwo sibo ndabona nti bakoze eki basobodde abamu bafuna obuzibu obwensimbi tebasobola kumalayo misomo gyabwe mu budde olwa COVID-19 yaba affecting anyufa gambye abalemeddwa bayina ebintu bingi nnyo bye batasatisfy sente ke kasemba yo okusinzira kuba kulira ebyensoma ebyenjawulo mu ssettendekero ono nga bakulembeddwa mu Dr. Ronald Kyagulanyi ono essentebe w'akakiiko akatesitesi kamatikiragano emu ku bye banokoddeyo embeera y'ebyenfuna okusebengerera mu ggwanga ekiviiriddeko Abayizi okulemera okusasula ebisale bya ssettendekero ono kati ku luno bwe njogerera Abayizi abayise mu mitendera gyonna gyonna egya finances academics bali 12 ango omuzadde asobodde okuleeta omwana n'asomako omwaka gumu ebiri ogwokusatu ne gugaana naye nana mumanyi nti ebintu bya Uganda buli kimu kitambulira ku ki ku ssente tobola kugamba biina nti byonna byakoze eki byalemedde olwa ssente kati abaana bano tubasomesezzaako mu budde bwa COVID abamu tebaali na gadgets twaliko ku kye tuyita odel distance e-learning wano basabidde gavumenti ya wakati okufaayo ennyo okukwatirako amatendekero g'obwannannyini nga bwe gakola agayo ng'egasizaawo enteekateeka ez'enjawulo ezisobozesa Abayizi okusobola okubalako emisomo gyabwe ku ttabi ekkulu ery'ekirumba Masaka omukolo gwakutandika essaawa 3 ez'okumakya nga ssettendekero lya Ssaabasajja Kabaka lijaguza okuweza emyaka 15 ligenda kutikkira Abayizi mu masomo ag'enjawulo omuli mass communication ssettendekero ono era zaasanga okusomozebwa okw'amaanyi olutaba na chata wabula nga bakakiiko kamatikira gano bagamba nti banaatera okutuuka ku nzikiriziganya ezisembayo n'abakakiiko ka National Council for Higher Education okulaba nga bagifuna ne balaba enteekateeka zaffe ne balaba ebintu bingi engeri gye tuddukanyamu ssettendekero ono era ttiimu eyo yajja ripooti gye yatuwa yatuzaamu amaanyi nti tulinze bulinzi lutuula oluddako olwa National Council for Higher Education bwe lugenda okusalawo nti oba chata tujifuna Dr. Nekijoba Luther era akakasizza nga Abayizi bwe batendese mu ssettendekero ono nga bwe basoba mu mutwalo gumu era nga bano bazze bafuna emirimu bitongole eby'enjawulo omuli n'ebya gavumenti nga waliwo n'abamu abeetandikiddewo emirimu olw'okukozesa obukugu obw'enjawulo bwe bafunye mu ssettendekero ono bw'abaasomye tourism and hotel management alina skills zaafunye ebyobulambuzi alina skills zaabifunyemu bw'aba ayize ebyokufumba nti agenda ng'asobola okwetandikirawo ekintu ekyo kyennyini mu by'okufumba waliwo n'amasomo ag'enjawulo agasiddwako essira omwaka guno nga muno mwe muli n'okwongera okusoosowaza enkola ya tekinologiya okusobozesa Abayizi okuvuganya ku katale nziira ku ensi engeri gy'etambula Mutesa the first university tugenda etandikawo essomo lye tuyise masters in informatics eryo ddyo nga likwatagana ne simanyi ekyokyogera mu Luganda naye ngeri kompyuta gyegenda nga bintu bicyuka mu kaseera ekyo mu luzungu kiba kye tuyita artificial intelligence kubanga mu Uganda tetutese nnyo kosira naffe wano ku Mutesa university egenda osooka Abayizi abali mu 12 be bagenda okutikkirwa ku matikkira gano ng'omugenyi omukulu agenda kubeera katikkirwa Buganda Charles Peter Mayiga Karuna Kibuule Dot TV amasukulu.